Damaru, eh? Oli manager wange mu mawulire. Naye nina ebintu bye ssaagala oddenga yokkoonako. Ngachi. Kiki ekigambo Mama Fina? Ah. Mama Fina muna Uganda. Waddembe bambi okukola kyayagala. N'ekimunyumira n'ekimusanyusa. Yakoze ekimunyumira. N'ekisanyusa bakiraya ntibe. Mwerele mkwaniriza nyo ku Big Brother Uganda wewele kubango Trevor tukwebaza kutuwagala na kusubscribinga. Ndi nesenga kulanama President General wabasawo b'ekinnansi wamu ne saba kabona Mwami Jumba aligawesa tuli kigo jetusinzidde lunako lwaliro na yenno senga nsanyusa okulaba ryotya senga jende mkwano ebintu tuwulira biwulire naye tetujja byogera tuli byogera nga tumaze ofuna obukakafu awula waliwo ekindeese yiriyiri nga nzija soti yali ngamba singa kansoke mbabuuze okuva iwankwasa obuvunaanyizibwa baadi bankubira amasimu abamawulire baagala kumanya olunaku lw'eggulo Mama Fina yagabye ettaka ikezo n'amala n'agaba ettaka n'abawa n'ekyapa ng'agabira nti abasawo b'ekinnansi bwe bagenda okuzimba babadde kakiri. Twagala okilalifying ensonga eyo bojo ensonga eyo giraba iri kuki tuli kuki ate gwe President General w'ekibiina ky'abasawo b'ekinnansi naye naye yagabye nga President General Jamalu oli manager wange mu mawulire naye nina ebintu bye ssaagala oddenga yokkoonako. Ngachi. Kiki ekigambo Mama Fina? Ah. Mama Fina muna Uganda. Waddembe bambi okukola kyayagala. N'ekimunyumira n'ekimusanyusa. Yakoze ekimunyumira. N'ekisanyusa bakiraya ntibe. Yakoze bimunyumira. Naye nze n'omwami wange ku ddaala lye tuliko. Nze President General w'abasawo b'ekinnansi. Nze mukama wa Mama Fina. Mwami wange ni saba kabona wenzikiza yobuwangwa nemi. Aha, oyogedde ku saba kabona. Yataddeko ni saba kabona. Naga bagenda mutuza. Nyafe tetukyakola ebyo bitatukwata. Twaliza wamu. Abalabi ba Big Brother Uganda mutya muli mulungi. Ejumba lubo aligawe saba kabona wenzikiza yobuwangwa neno. Bawasenga kulanda mu mubwati. Ah, nze ndomeza okuwulira wano ine kigambo ky'oyogedde. Noga abagambye situjja byogerako madama nyingi ogenda gamba nti batugamba senga oli lubuto naye nayo mpulira biwulire kakati abalabi ba Big Brother tubintu buli omu munayuganda waddembe okukola kyakola ki kyayagala tituyina kye tukyogerako era situyina nsonga era abakukubira amasimu bagambe nti bali bakola bitwala ggwanga mu maaso enzikiriza y'obuwangwa n'ennono yabyo bikwatagana okubanga kunzige nakulya ku sente yanzigeebyo omuntu ayinza okukeera ku makya kati kankubuuzi ono tombulidde nga ye President General. Naye etowuli nayo President wa ghetto. Ejjo President Yoweri Kaguta Museveni tomumanyi. Ndi atale gwagalidde. Kati omuntu wa ddembe. Owulirayo n'omuntu akuba omuziki n'agandi nze ndi dokita naye nga tasala muntu byenda. Okitegedde. Kakati bannayuganda bo baba bamanye ki? Kituufu era ebyo tebikutwala nnyo. Nze saba kabona wenzikiriza y'obuwangwa n'ennono. Ate teweerabira Jamalu. Ffe tuli bafumbo. Tikisoboka. Tuli bakulembeze. Gavumenti yatutunuulidde. Saabasajja baffe atutunuulidde. Essaawa zino tulowooza tuguddewo tutya ofiisi yaffe ku Bulange ku Masengere tugenda kubeera mu lujja lwa Bulange bwe tugenda okusinkana n'abasawo baffe bye tuli mu kulowoozaako obudde buno tuli mu kulowooza Saabasajja baffe yatuwadde okusamirira kookolo mu ggwanga Uganda ne mu Buganda. Kati aye tuddawo tutandika okulowooza ku biri tulowooza abantu basawo baffe batambudde batya balidde batya banywedde batya kubanga jjukira lunaku lulamba tusooka kugula ofiisi tumale tugende kulambiro ate okusamirira kookolo lunaku lwerumu kati tusobola kudda mu bitatu ngasa senga kulanama yita abantu bonna abaagala ebya Buganda abaagaliza Uganda ebirungi okujja okutwegattako nga tugulawo ofiisi yo empya banna Uganda ddala abasawo b'ekinnansi benkulembera mutuli bumu National Union and Traditional Healers and Herbalist Association bannange ku lw'omukaaga ssaawa ssatu
tube fenanga tutuse ewa baffe kubulangi tuambale bulungi abami mwambale makansunga meru tuku mwambale embuge mpye stali mu bituli muteeke kifundiko abachala gomese zira bikobulungi embuge nunji muteeke kifundiko muteeke ko nechesibizi wabulungi nyo tubalindiride kulwo mukaga esawa satu mumanye nti tuvaawo tuba tugenda kulambiro kusamirira kokolo kokolo asuse nga waiseke mulago okaba amaziga ate abasawo baffe saagala kiba magalaza banange eno Uganda kiseera kyakweberamu ffe tuli bakulembeze tetulina ntalo n'abantu bonna ate nabo bwe balirabe ettaala bajja kujja temulwanagana temulwana ntalo nze mbasabye President General wamwe Tuyanze ngo yesenga kuranama jaja jumba abalabi bayite ha okutwaliza wamu akabona leba nabona abakiriza yogerine ku nsonga yencha tugenda kwera kibuga Kampala nga tusinzira wali mukatale ka kisekka awe tugenda kusinzira n'abaana abo abavuzi bazidigi ababadde wakiseka abaana abo bamanyo bavuga digi ku mupiira gumu tugenda kuba nabo bayisesenga kulanda mapatroni waabwe agenda bagulirawo office agenda kugulawo sako yaabwe ate tugenda kiryali cleaning ekibuga omanyi njagala nkubuli bino byonna tubikola naye tuteka okumanya nti eggwanga eritaliimu mirembe tolina kyosobola likolaki likoleramu abasebo ne banyabo gavumenti bwe bange tuwadde eddembe era nga tuli mu ggwanga lino naye ate tuteekwa egiteerako ettafaali bwe tukungana abasawo baffe ab'ekinnansi ate n'abantu baffe bonna aba bulijjo abawagira gavumenti eri mu buyinza kale olunaku olw'enkya togamba nti senga kulandama w'abasawo bakinnansi muka senga kulandama w'abantu ki bonna ne saba kabona bwatyo bakabona ne banna bonna era nze patroni w'abakyala mu Uganda mu Uganda yonna ngoyina ofiisi yange tambula munnyo jamaalu nawe kakati mama yagala kulya budde bwange kale nze mbukuleke kale no basawo ne banyabo katubalinda olunaku olw'enkya ate tubalinda olw'omukaaga ebyo bwe binaabiwedde ate era olunaku olw'enkya tebeerabira nti era nze mugenyi omukulu wali mundeeba ku joyinasi ku bakyala abo okuva ekabalagala abakyala abeegattira mu kibiina ekyawamu abakyala abatulugunyizibwa abakyala abayigagga ababbiddwa abakoleddwaki era ngenda kubeerawo enkya ku ssaawa 9 era abanjagala musobola okunsangawo ku joyinansi ate nga mmaze okuva e Kampala ato kwera Kampala cleaning Uganda tweyanze ngesenga kezi ya kulanama wa mune saba kabona jumba aligawe saru nako wrench atugenda bela wa kisekawo ye patron wa bavuzi ba digenenezo then yokulomukaga tubere kubulange emenga ate nga akwasiba office mu butongole nga president general w'ekibiina kyabasawa b'ekinnansi wa mune ne kitongole kya tulibu mu traditional banyonyole boti jamal togamba nti patroni waba nabavuga digi apatroni w'abantu abe wa kisekka abaali baalemu wa gavumenti bavuddeyo lwakulanama ne bagamba nti tusaze ddiiro okuva mu people power tugenze wakulanama jangu otugulira ne office nze ngenda okusala akaguwa akayingira office ya movement gwekenyininze wa kisekka olunaku lw'enkya ku lw'okutaano Bela yo jangobere omujulizi weyongero subscribinga ato sharinge tukwagala nnyo.